Wasuzo kya muganda wange nkwaniriza ku johnzempire n'olunaku olwa leero. Mu video ya leero nkuleetedde essimu gye bayita Infinix Hot 12i. Essimu eno yafulumizibwa ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwa April omwaka 2022. Essimu eno erina 2GB RAM n'ebeera ne storage ya 64. Erina eryanda liri ku maanyi ga 50. Essimu eno ejjiddemu inches 6 n'obutuntundu 6. Eri ku 4G network ate supportinga 2G, 3G ne 4G. Essimu eno eri ku Android 11. Essimu eno chipset yaayo ya MediaTek. Era nga bwe nagambye supportinga SIM cards 2. Essimu eno erina triple camera. Era triple cameras zino ez'emabega ziri ku 13MP. Ate nga selfie camera yaayo eri ku 8MP. Essimu eno gyennina ejjidde mu kala ya gold. Essimu eno ekyali nnungi nnyo era ekyakola bulungi nnyo. Njitunda. Essimu eno webeera nga mpya osojjifuna wakati w'emitwalo 5 ku 55. Ate kati eno gyennina eyange ngikozesezzaako emyezi 3. Njitunda emitwalo 35. Woba ogyetaaze nkubiraako ku eno ennamba yange gy'olaba ku vidiyo eno. Naawe wenna nga weetaaze essimu empya oba ng'olina ekizibu ne kompyuta yo oba n'essimu yo, tukubireko ku eno ennamba yaffe tujja kuba tukuyamba. Teweerabira kusubscribinga, likinga, sharingako ne mukwano gwo oba vidiyo eno ekunyumidde. I sign out.